tuli mukabinka no mikono jaffe mwebali kutugobera message nzina mwemalagala message yonji funye sebo gwe katikiro we chikachembwa ewa mutasingwa akalowozu kwa munachara banange nguli yaitiridde enguli abantu bakona bidde abantu mubyalo byaffe otuuka mu kabuga awabera ebyokulya ebyokebwa ennyi ebyolaba nga bonna bajjudde abantu nga 23 balinda avudde gyavudde bamulyoke bamugambe nti kenkulabe sikyafudde n'alyoka amala okulya byaliddeko n'abalekera ebeerako amasavu amangi basobole okulyako bakendeeze bakakanye ku nguuli enguuli etumalawo ate ndedda yamalawo basajja bakulu nga beeyonoona ennyo ne bananga omwana omuto omulenzi w'emyaka 16-18 enguuli bwe mwengeza amatama alabika bubi kekalowoozo kwa munnakyalo tubagambeko abaana mu lwatu bategeere nti tuli bubi ensi ejja kugwawo wakayima wange ali wano mulindwa muganda wange ali wali boogedde ebyayo bye boogedde nyina message zenna wano nyingi waliwo eno evudde mu butuufu abalamuzi ensonga ezimu bazikwata nga bantu kuba nabo bantu amateeka muzibe aye n'abantu bayige okulayiranga n'okunoonya ebintu byonna by'olowooza ebijja okwetaagisa obudde nga butuuse oba okwesimbao oba okuba ku kyokola mujunga James asinzidde Mukono ekigambo linnya tukyali kulayira kwokka naye wadde amannya gaffe gaba mangi omuzungu alina amannya gayawulamu sanneemu n'ani omulala gali abiri n'alokako ateekao other name nolyoka obeera Seruga Charles neyongerako eryatega ebikwa munakyalo ani gonna naye ng'abiri go agatambula mu bulamu bwo gategereka wakayima nkulaba akikolamu ensobi bwewawulira nga batandisa okuwaana nti gwe wakayima nga nange ebangamba nze munnakyalo nowega oliteeke ku bintu naye ate nno kankunyumize munnange erinnya wakayima nga bwe nkunyonyedde lyajjajjanga naye amannya ago abekobo bawulira Mutumba Male gundi bwete amannya ago erinnya wakayima Musoke era abantu baneebuuza nnyo nti erinnya walijjawa naye ero erinnya si lya byabufuzi erinnya liva mu kika kyaffe ng'ekyekkobe era ero erinnya balinzi bwe bamala okuntuuma Musoke Nsereko waliwo kye bayita obakitaokwalula bampa erinnya so si lyamacati teririiko era oligino neemu okusima okusikambulayo mu palamenti ab'enjuyi zombi NRM opposition kyongera kulaga nti nti parliament eri independent nti kooti ziri independent tulinde ebinaava mu court of appeal Godfrey Mwanje asinzidde Masaka oyo wehonerwa wakayima yatulimba yatwamuvaako tulinda biddako Musoke yaningi tulina Musoke Nsereko wakayima abantu babiri omusi mulonzi Sam ali Nansana wewo mugiddemu n'embeera zewamu anti byabufuzi mwami Nsereko wankula musiza eyali jenu tinyefunza kati ye jenu Sejusa gwe tulaba mu bitulimu bye wakola wakisajje asinzidde Bukama Nsimbi Makolo Kavuma nze Makolo Kavuma mbutuufu waliwo ebyalumira mu nsala y'omusango gwa wakayima kuba nagugoberera nnyo naye ndi mbwakafu nti ajja kuwangula tukikira mu kitwogerako emisango egiri mu kooti gisukka 10 oba okwera 10 abaakajulira basukka 15 nga nammwe abali wano wemuli mulusuubira wonna wonna tugenda kuddamu kuba buli omu alowooza ogugweyawa tebajja kuddamu ekigambo ekigenda tukomyawa kiraga ki mu nteekateeka y'ebyokulonda byaffe mu ggwanga mwe nga bannabyabufuzi okusooka byonna waliwo ekifaananyi kyekitulaga biri ebintu nga bibiri one emisango gino bwe gisalibwa giwa amaanyi abantu oba ovuddewa oba ofaanana ki oba olina ki okubeera nti ddala ddala osobola okuwulirwa oba okitegeera nti platifoomu eri enkadde eyaliwo nti emisango bwe gisalirwa
jiwa platformu eri abagagga oba abali mu parliament okuyimirirawo. Naye this time round jiwa omuwejjere mufuna mpola musamba nnanda n'okugamba nti naye mpuliriziddwa. Nyinza okuba wayinza okubeera w'ensobi, wayinza okubeera w'ensobi omulamuzi yakoze mu musango gwange oba omusango gwa mukama wange. Naye omusango gwakoze eki? Gwawuliziddwa. Ekyo n'omuntu eri agaanange lumundi yesimbawo naye nange bajja kukola ki? Bajja kumpuliriza. Ekyo ekyera kyekitandeetera era buli muntu aga naye gwe ng'oli wanjawulo tukwatiddwako ku byaki? Ku bya musango. Kubanga mmanyi waliyo ne kkooti endala. Je tugenda okuteekayo obuwaabi bwaffe nti omulamuzi osanga ayinza okuba yakoze ensobi naye katweyongerewo. So ndoza I think kituwa platform ennungi ne generation eziddako enkya nti tusobola wayinza okubeerawo ensobi naye ate waliwo ensobi n'abantu okuwulizibwa. Kubanga edda emisango gyalinga gya bbeeyi nnyo. In fact omusango gwe gwaggwanga waberangawo nti gundi n'okusasulwa miliyoni bitaano. This time round era kale kaleko si kyekiri kyekyeki ekyedda nti n'omuwejjera agamba anange osobola okuwaaba nefuna mukulu kyambadde nkwebaziza waffe Mityana omperezi obubaka buno si wabutawo bw'abantu kabbinkano kuba mwami Kizza David ow'ekinvunikidde batugambye afudde chairman wa movement mu kitundu ekyo yakyazanga nnyo pulezidenti ewuwe nokuba wamasanyalaze abekitundu ekyo basasira nnyo bannyinaze ne baganda bange baŋŋambye nti nteekateeka yonna bajja gituwa anti akabbinkano kwe tuli tujja babuulira ebigenda mu maaso. Kitalo nnyo kya muzeeyi Kizza David eyali headmaster wa Mityana Public School. Tuzze mu constituency mu bantu bo kati otambula otya tuwulira nti otambula osongodde manyi waliwo bambala okujja ebyinza okulangula nawulira ng'osigadde bwomuekyo sibwe kiri mulugazi gakuddekonawulira ng'osigadde bwomuosigaddemulugazi municipality gye nkiikirira sibwe kiri wembeera mulugazi municipality sikodi gye natambulanga nayo ekyali nange nakusinyingi mabiga nabaddeko mu katale ne town clerk wa lugazi central abantu bampise nebajja ne bangatunyonyola ensonga wezituuse babadde nange ne bantikka enkota y'ettooke ne bampa watermeloni ndi nabo bagat ekijja kijje oba tukaddamu tukaddemu ne mbagaa nedda ebintu bikyali mu court of appeal mulinde ekinaakola ki ekinaavaayo bwekaddi bwakakoka akuddamu apana bwe bawangula bwe bakuwangula mu court of appeal abantu bagamba oba tukaddamu tukakole ki tukaddemu zembagamba nedda ebyava mu kkooti yaki eya wansi nze nasalawo okubiwakanya. Naye kambitegeere butegeezi nti singa owangulwa mu court of appeal akako kaddibwamu nfuna bulungi nedda Mulindwa Isaac Sozi okusiza ku nsala y'omulamuzi Mulindwa Isaac Sozi teyakola ki teyasoma okuba nti waliwo okuddibwamu Mulindwa Isaac Sozi abatakola ki abatajja okujjako nti empapula zinaga za Mulindwa Hassan atawo mba nzijjanga Mulindwa ani Hassan jukira nti ate Mulindwa Hassan kati mba n'omuwandiisa ne mu National Register afuka omulonzi sakamate enasana abalonzi fe onaalesi bya defiansi fe tutekese kwekalakasa kasigu abala bageze kibirala batuveeko nedda embeera gyotaddewo yagundi Kifampa Amidu ogamba ki message ngifunye mukulu Kifampa naye yogera ku mukulu Kizza waffe oli atufuddeko naye abazadde mwenna abaliyo muyambe ku baana bamwe mulebe bwekufaanana kati abaana tubayambe nga tujjuza empapula zino nze kitange yali musomesa yanyambira ddala nagambako nga bwe ŋŋamba teeka erinnya lye nga takkiriza eriri bwe ngiteekako nga takkiriza naye kati bwe yafa nendeeteerako ninga njaditeekako kuba nze musika njaditeekako naye ndoooza baana balina okuyambibwa wadde bino byonna byonna byamanya omuntu omulungamya nti amanya amakulu ge gana gali kubiwandiiko g'oba otambuza ganaamala geeyongerako soogera ku kikyo kwekyo kirimu okukyuka mukulu wa Kayima ekigambo ekyo kirimu obutuufu bungi nnyo naye waliwo ekiseera eky'okukalu oba bakita kukalu kukulwanagana n'ensi nti yes abazadde bamaze omulimu gwabwe bamaze okuweerera university ogimaze naawe weetengeredde naye ng'ate naawe oyagala okubeera gwe wennyini oba okitegera bagamba ekintu ekibi ky'olikola mu nsi muno
kwe kugamba njagala okubeera nga taata olina okubeera independent kati mu kuba okubeera independent waliwo ebizuuka kati okugeza musoke ensereko yesa abazadde baakola omulimu mulungi nnyo okumpeera n'okutambuza naye erinnya nga nze musoke Huntington olirabanga si tunakugamba wano ntiagamba nti amanya gugatabula n'ebika mbwe erimu lya kobe abamu balowooza nti Wakayima lyabalangira bali mistaken ng'okuba Wakayima Wakayima in fact n'ekikaoba ky'omusu kiririnayoko litera okujjayo naye amannya gano Wakayima linnya ndowooza oba liyinza okuba lyaluki lyalugero lyalugero baali wanga abantu kubanga ensereko Wakayima yeyalwana negana ne Bemba Musota era bwe tumala okukuba Bemba Musota nga tumaze okuboneka ne Kabaka Kimera batuwa ettaka ery'ekkobe ery'empigi ebuwama okitegeera so erinnya kkulu nnyo ensereko Wakayima muli babaka parliament kambeyambise kanti twale nti mugiye muli mujja kupeera ddala ku nsonga eno yennyininnyini ngaetuusa okuteesebwako ensonga y'amannya n'ensonga y'obuyigirize owooluganda mulindwe osobola kugiteesaako otya kuba ekindeseza kino be bantu abamu nyina mukwano gwange kataa kugamba oweekitiibwa Katulu Wama agamba mwogere oluzungu mu lufuuwe nga bwe mwagala emimwa mugiwete gituuke ne gijagala okugenda nze nkyali mu paalamenti mmwe abamanyi oluzungu bwe mwogera temuliiyo ne paalamenti waliwo endowooza kirina okukolebwawo okutereeza kubimu ku bintu bino gweyina kirowoozo ki ku nsonga ndowooza ntuufu nnyo eyo otunula ensinga ezikuze mu nsi zino ezikuze naye bungeza gitugobera yennyini omwana w'emyaka 18 myaka 2 omusanga profesa mu ekyo kyabaamanyi tisinga tufuna omwana nga omuntu nga badde ayina byakuguseemu kyoli akuguse mu kukanika obugaali ku kyalo era ng'amanyiddwa tumuse ayina n'eggalagi nnene nnyo ayigiriza abaana okukanika obugaali nga asobola okufuuka profesa mu ekyo omuntu nga ayina kyakoze kugamba ayina mu industry yakuguseemu n'osanga omuntu nga mukugu mu kuba bloka akubya matafaali amanyi obutiba bw'amatafaali ti etafaali ino liba teriide n'alikoonako saidi eno nagaine etafaali etagamu ekituli bwekiti ne tumufuula profesa mu kukuba amatafaali omuntu obuyigirize bwaba ayina nga asobola akubye tanuulu mpitirivu mweziri wano azimbye amakalina akubye bloka ezizimbye ebizimbe nga experience gyayina ayina n'abakozi bangi mu kifo kye ku buyigirize bwaba ayina nze nja kuyimuka nkyogere mu paalamenti kuba mumanyi sigenda kuvaayo nja kusituka nkyogere mu paalamenti nti experience emala omuntu tusobola okutunuulira obuyigirize obukugonaaba tumaze busomyo mu kunyiikira okulwana kw'abaana baffe okusobola okusoma obulungi bafune amabaluwa nedda tuba tetugyewo bali bayina basomye ensoma ya bulijjo esigalewo naye noono atasobodde kufuna mukisa kusobola kugenda n'asoma ebibiina kubimalayo paka waggulu nga asobodde okuguka mu kuba ettafaali ng'amanyi oluzungu lwe olukozesebwa mu paalamenti oba noono tulugyewo mu china tebogera luzungu japani si luzungu luliyo abantu bateesa mu nnimi zaabwe ate nga bakuguse ba dokita olina afuuka mukugu mu ekyo kyalimu experience eyo tusobola okugamba nti muntu ono mukugu oba alina obuyigirize n'afuuka omubaka okusinziira ku ekyo ogenda kwongerezaako ne Bukenya Tom we Masaka Kyanjale makanika w'ettaala z'amasannyalaze naye ku nsonga yemu kwabadde muwagizi wo ku nsonga eyo ayogedde bulungi nnyo yes olwaleero omuntu ayinza okwebuuza nti abantu abasomye ne batatuuka oba siniafo tebakola bizinesi nezibeera successful oba tebayingira byabufuzi nebyabeera successful waliwo abantu one nga yasoma ekimala oba tugeze akomye mu S4 naye nga abadde kati tugeze nga nze kaneweeka ekyokulabirako singa nakoma oba mu S4 mbadde kansala ku muluka mbadde kansala ku district emyaka egyo 10 mbadde meeya omwana we 6 asomye emyaka 2 ayinza okunsinga okumanya gymnastics no interpretation y'amateeka emyaka 2 gy'amaze nti amaze mu S5 ne S6 asobola okunsinga so we need to go back kugunde tumanya equivalence etegeeza ki kubanga waliwo ekintu kubanga
naye lwakuba nti kyenti amuntu basobola kya abusinga ate nakyo nyonyonyo ne kyoyononeka nti naye one kati ensinga nga South Africa bogera mu parliament ennimi ssatu ate nga they okay ensi nyingi nyonyo Rwanda bogera mu lujja Rwanda kitegeeza nti tebategeera oluzungu tekitegeeza nti otegeera no. Language tekitegeeza nti otegeera language is communication kwe kuuliziganya niyo ato kutegeera chichi kirala okay. So we internet will not be out kan lwakuba nti Uganda ili nechiziwechi Uganda ya mawanga ganja ulo tulina amawanga agasuka ndoza ne mu 15 bono oyogera Oluganda olwaleero oweggulu anaalutegeera owembala anaalutegeera yo owebusoga anaalutegeera kyekireetera okuga nti atu zero wuyinge tudde kulungereza naye okay abala okuyigirize buno olukuba nti minzaani eyamba okujjamu abalina okuvaamu erekemu abalina okusigalamu bwaga nti atutusiza kino kugamba maye olaba tabavaamu olwekyo kubanga n'abakulu sigamba mu abali wano abakulu bangi mu parliament n'abatawabirwa bangi abakukutira wansi w'emmeeza nga bali mukukuta waliwo abantu abakula mu budde bwa mukulu Idi Amin abakulirawo abakulira mu nsanvu ezisooka nasika gye baye mpi basatu ne bagamba nange Wakayima ate kyakuguddeko naffe bwe tuli ne bagamba bannange ze nakozesa amanya in fact ne yandopa by the way yakozesa amanya ya eyando pa musango yakozesa erinnya nga talina didipo guni nakujereze wana kugambe obana gambe nti ye amanyiri nyala Wakayima mbo Wakayima yabeeranga muziri engeru yichuli mbo talina de chikani wembera ku program atakaza mwesi wasipya gamba ki abe mwesi agamba yalaba nnyo abantu b'emitiana watalunda serugama tu nja kuwerereza abantu fayo ne Wakayima ne Sozi wadde wa NRM gwenda nabo muri bangu okutuukirika mwembi nze namwe kuri bangu okutuukirika mujja kuddayo mu house temufayo agambye mwe wadi gundi abagambye wasipi kakoza John mukuru Seruga koti nayo etuleke mbaka mulindwa yatuukiriza amateeka agoberera ngo omuntu akyusa amanya kati kiki kyeba mwagaza nayanze zo wekitiwa bwatu bakugambye munacharo ngulamuzza nze omutaka wo coach kauma stenda njagala kugumya Wakayima abe mugumu empewo ze kobe zijjamu kwatako obakuli bye bagamba baleka bali bakoyi bukoyi bademo kulondesa okusinga okusako yakwate kifo ekidako alisimu nebyempewo mbuliza Wakayima ani yakwate kifo ekyo kubiri mukulonda kwamu tobijukira sagala kujikereka bogera bingi bingi okay hajati kawulungujo najati kawulungujo simyonji mwenyinyize nembulako oja kudamboleza message jaja fensere kwa Kayima agalemide mazi masulita yabula musoke nsere kwa Kayima awakana ajenna sana yebuze sekamate ebiga mbulide byonna chiche muyize mu bino gwe kyogamba nti no lesson njize omwana wange ni mutuza ne mugamba ntayige somo bweriti bwe chali bwe kiti nze change zemu kwange nkanso okay change zemu mpa magezi buli muntu yena aliyongo achasoma tye kintu kuchusa manya si kintu kyempa muntu advise the choose elinya kuba BMP semu suwa muntu yena magezi ganti adate mukutusa manya ngabwo somye P7 senior forces paka unajyo weyongera amanya kagabwega cyo cyose dini sigaza manya go kuba kikostinga kinene nyo kitwara obudde bungi nyo kitwara ibintu bingi no kitunza no kujya kumaramwa kuba olwari rugamba ati Mulindwa Hassan siyo mune Mulindwa Isaac Sozi nga kintwari de obudde buno bonane n'insimbize sasanyize pitirivu kuranti nkakasa abantu nti omuntu no iyo muntu atya kandi tena kino kikulage ewo no mukoti cyane njawulo nti omulamuzi yasara ona gamanti musoke Huntington yasoma olok about olitalese teri muntu mulara kanya linyaryo mukoti wange ayapo wabiro mucyara teyaleta na Mulindwa Hassan teyariwo teri akanya linyaryo yange ibintu biri mugwanga wona Mulindwa Hassan yandi badakora ki
avayo nenti teri akaina linyenye chaichi maro mulamuzo gantia dala mulindo yono teri akaina bichi original zange nzenzina paka waguru yona teri arabika ko ne hate kino kijja yeah eh ola nagambe saba kauli wakaima mugambe tafayo ne babiva mukati biri abiri mugumute kiri wala okusoka byonna njaga nze nine enjogera genjogerere yeye unyise nyabantu ndi buli kimu kiberaho olw'ekigendererwa ky'obwakatonda tewali muntu akera ku makya nti ajja kukola ekintu kimukaluubirize weesanga kya happiness kati nze yes kikostinga kinene naye wakola kinene nnyo okutuuka mu parliament wakola ki it's God Katonda alina purpose y'ebintu ki byonna kubanga kati olwaleero mwami mulindo abadde ayogera wano naye kankubuulire obuzito bwe nnina kati ku ground buyitirira obuzito indi tekisoboka era nze nkikakasa newankubadde petitioner eyampa wabira saga amwogerako ku linnyanja si enkola yange byofuzi sagala byakwatake naye kankubuulire ebyaddala akimanyi nti wakayima muntu wa bulijjo era tosobola genda naye okumanya muyina okutereeza nnyo amateeka gano walona abantu abagibwayo olwokuba baagulirira naye njagala obabulira abandaba abampuliriza abali mu palamenti n'abataliimu teriiyo mubaka wa palamenti yawangula n'ayawangulwa atena kyataakozesa ngaali mu bululu nga yete yagula ku soda nga yete yawera ku mwana nga teyasasa nyako ya time so ndoza ne amateeka gago kubika kubaka te wafefe byali bya lwatu nnyo ne amateeka kubika omutwe mu senyu ne twera biro kugira ebyo tukiyingire mu kitegere nti okoma otandikira wa okoma wa okwa kibaita facilitation kaka nange nene ekizibu ali mutufu nyo mabisero ga kintu kitufu nafe tubadde nnyo mu area ya amateeka kubanga one nze ndoza ndi munafu nnyo mbadde munafu nnyo mu bya amateeka era ndo za tizan opportunity bino kubeerawo okuyiga naye waliwo ebintu byolabanga ddala byabwewusa ndi naloopya omuntu yagulirira naye bw'ogenda okukola comparison nze mbadde engatta waliwo abaana mu parliament kaga nze nakozesa billion waliwo gwe nawulira nti nakozesa billion bbiri kaga omulala n'ogamba kugamba wa sente zaaliwo zaasaasaana ate tewali asobola kugamba nti nze akalulu nakafunira kumeeza so waliwo facilitation ey'obulabe gy'okozesa so ekintu kyabwewusa okugenda mu kkooti nti ndoopye gundi yawenguzi era nze byosiokunja kola program namba kwekyo bangamba tufuna essimu tuzigezeko bugeza esatu tufuna omujajjange ensereko bwagamba tufuna essimu emu bbiri ka twogere nammwe abali eka mpumbeumbe programu yalyo mwe muwumbawumba mmwe abali ku ssimu abagenda okuba kaakati nga tukyazizza omukulu Isaac Mulindwa Sozi ne Wakayima Musoke Nsereko waliwo banja kukuweereza message wano alo oli kubukedde mwami Seruga we batuleeta abakulu abo nze ntumeki kale sebo ono kagwa Moses wekampe mukirokole nze nze okukuwuliza kama Moses soko kumbya onalebo Wakayima yes tesolo kusima kwedi atakyali mu palamenti era akyali kubanga olwaleero n'omuntu yamuwabira ekituufu akimanyi lwakuba nti omulamuzi etokeeyaaini naakolyo naye n'omulamuzi yennyini ekituufu akimanyi nti Wakayima yakyali omubaka era akyaliyo ate tujja kuwalira nnyo abeere bukumu nnyo kale tukuwulidde eddoboozi tuwulidde nekirigamba funayo abalala babiri tuwumbewumbe halo Munajalo nkusamu ekitiibwa munaye owekkooki Kauma Sitenda muganda wange mulamusizza nnyo Wakayima era ne mugumya nti bamugumu teri kigenda kujja ku mulamu era abantu bennansa nabakimanyi nti gwe Wakayima Nsereko wadde byonna byabaawo ate muganda wange Sozi njagala kumwebaza nti akkiriza ensobi gye yakola naye njagala kiwo ekyokuyiga abo bonna abali mu palamenti nga mwakyusakyusa amanya namwe omwo abakyasoma nti erinnya Isaac kintu kya buvunaanyizibwa nnyo bw'oba okimanyi nti wali musiraamu wandisigaziza erinnya lyo liri erya Asani kyali kikuyamba ne kaakati essaawa zino oli mu kubonaabona naye nze nkimanyi bulungi nnyo nti Isaac abantu be Lugazi bakwagala okay tuyanze asembayo tumalirize halo wangi sebo
Nze bloka wa ploti nitaka na mayumba medika wese kulenga. Mkuhi denjaga itaka. Kwa likuweleza. Ezeo. Na enzo wakaima mshoke mga amba wendi. Nchiride kote kutula. Hei, agende lao. Agende lecho, bona Mungu ya agira, kida ya jao, nze medika wese andi kulenga. Kali wera, watumalize wa nangi. Mbeba zizanyo. Nandia kate, unakamati, nandia kate umutu okuchiki ilu umutu, alina okumanya. Asobola okufumitiriza n'okusobola okuteesa obulungi kinene nti kikyongerako kinene nnyo ku muntu okutegeera byakola nkuyanza nnyo tumalirize tugende mukulu kayima njagala okusoka byonna okwebaza abatula ba Bukedde TV njagala okwebaza na administration ya Bukedde TV naye n'okusingira ddala abantu be Nansana municipality yeomanyi Nansana municipality ye constituency esinga obuki obunene ate era yeddirira Kampala mu bantu abangi naye okubeera nga Wakayima n'obwa Wakayima bwange abantu batwagala ku seeri kyanjawulo nnyo twebaza munnanga agambye eriddeko tekutula naye tulina okuteekawo bakita legacy tulina okutambuza nti era tukisomesa abaana baffe ebyobufuzi babitambuza batya era Wakayima lwaki abadde successful mu nsonga eno enneeyisaayi gye tusomesa abaana tomanyi abaana bayinza okunyumirwa mu ekyo so si kwagamba nti ampulinza otukiggwe ate kikola makulu nga tumaliriza mukulu tumaliriza muyina omulimu munene ogugatta abantu abayise mu bino mwava mu kalulu mugeze mu kkooti esooka mugeze mu kkooti eyokubiri mugenda okumaliriza ng'abantu bekutudde mu nnyo obaka obusembayo njakusooka kamnebazi mwena abatulaba abatuulirizira n'abatulaba direct ku Bukedde TV n'abantu banga balugazi municipality mama wange wani bonna mwena mbagala nnyo ku nsonga eno gye tuliko olwaleero njagala abantu bakitwale ng'ekyokuyiga nti okukyusa erinnya kisooka bamaintaininga erinnya Barack Obama Hussein yava mu busiraamu n'asigala nga mukristaayo naye amanyage teyagakola ki ekyo okumatiza abantu kitwala obudde buki bungi nekirala ekyokusatu basi ekyokubiri ku nsonga yemu nti ebintu bya kkooti sibi ebintu byempagira abantu okujja bagwemu omulundi gumu kkooti ebintu babasoba bimayira abweru wa kkooti abantu bakola ensobi ziri buli wamu naye okuzigolera abantu babazigonjola kitwala obudde ebintu bisobola okugwera abweru wa kkooti bigwere wabweru waki kkooti mbagaliza tuyanza nyo ekiro ekirungi yes, mwebale kutulaba ndabira berugazi aberugazi mwena mbatumide mwebale mwanyina Gladys Nakatinda Josephine Nasubuga Madlusibanu Lintege kujajange sereko nabuli omuyena asobola okutusako ekijulo kya kawenzi genzi kalero ekya kabinkano nze muninde lwenadda nze munachaluseruga matovu kyadda mukusasira banange abamukubikiza ebyokuzika tulabitegeza maso gye bijja mukama bankumire mugira mbaye.